Tojasa. Mwanje yalimu. Pola. Mwabadde waka bakuka video katambudde nga omukyala akube motoka. Mwabadde wane Henery Mwanje. Mwabadde ku kisaawe. Kisaawe ki? Wetu wabadde tu parkings. Mukola ki mu kisaawe? Just twabadde tu parkings okwogera mu just. Era mu kisaawe nga mugenda okwogera. Tuyagala tugende mu lodge. Ke mugamba mutya abali ku kachumba ali TV. Na yeche chundi stede. Wewe utawe katugendira hao. Mwa kasuri tamulia darulunji nyo. Obuwa keredo unakuluwa lero. Nga katambi. Akomo imbi Henery Mwanje. Katambula. Nga chigambi wokuba mbu. Chetunda ba confirminga. Bamu kuteno mchala mumotoka. Era mchala wewe waka. Na yasa emotoka ije baba demu. Wakati mkwagalo kwe sibiramu. Nga alino musiguze. Oba omukyala eyabye Henery Mwanje. Nfunye omukisa okubeera nti nno omukyala munoonyezza ke yabadde mu mmotoka era ne mufuna alina ebisago kuba engeri gye bamukubyemu kwa nsaawo. Abadde masavu nnyo. Twagala tumanye lwaki yabye Henery Mwanje, lwaki yasigudde mu kaabandi era lwaki obwenzi bukyase nnyo ensangi zino. Awe nnyini we tuli ogamba otya? Ni bulungi sabo liyote. Ni bulungi ku biwundu ebyo. Siri bulungi kale. Aluwe bindu ebisisa. Amanya. Bamuyise Sofana Music omubwata. Sofana Music. Oli muyimbi? Yandi muyimbi. Wabadde mukola video? Yes, twabadde tuli ku programu ya kuta video. Na muli mu motoka? Hey. Ne mwesibiramu. Ado ya gatu jile kengeli open. Rachi mwade muganjo Jesus. Okay. Zekata tunatuka yo kuwa fisika speed kare kakanji. Ibuzo ni nabi inji. Oh, mukama wangi. Mkula msiza ako mukama wangi. Why? Tuli waneno. Oye dokita chi. Koja chitonsa. Why? tubade tu agenda. Tutatunde mabega. Osisika notia Henery Mwanje. Henery Mwanje na musinga ne miaka 2 mabega. Yes. Ngo muyimbi nga abantu. Ngo muyimbi na musinga nango muyimbi. Ye. Miaka 2 mbadde mu muli mu kukutunga mu editing. Ate ku editing okwawa. Just abadenga belawo nga kyali wange. Yes. Kati olumukola ddi naye oluyimba? Twakalukola terunaweza yadde omwezi. Wamusisinkana kyali kitya? Ekyaki? Nga mufumbo nga si mufumbo. Nze sina kye mmanyi about family issues ze. Era sina kye nzimanyiko. Yamanyi oba mufumbo oba si mufumbo. Yes. Ebyamaka ge yes biyingirira. Kati bwe mwasisinkana ne mugamba mukoleyo oluyimba. Yeah, twateesa naye twatula wansi ne tuteesa. Nangamba tutegeke tugende tukole. Ne okuva lwe twatandika okukola. Embeera ewuwe ndowooza n'ekyankalana. Obadde okimanyi nti alina omukyala? Nakimanya before omukyala we yasindikira abantu b'okujja okunumba. Okungamba nti muviire ku bbaawo. Yasindika ka abantu ne bajja. Abadenga jasindika babaka. Kati nga gurwa kito mwesonyiwa. Ati bawe mbadde mwagaza ki? Nina kye mwagaza? Henery Mwanje nyinzo mwagala? Mubi nnyo Henery Mwanje tayagalika. Ja mubi na ye sola kumwagala. Kojja. Kanzi jia okamalirize. Kuba sinaba bitegeera bulungi nnyo. Asindika abantu bakugamba vira ku mwami olemerako. Saalemerako just tubadde ku gundi yakola luyimba. Saalemerako. Yandirinze nalabo luyimba lwandiwedde kye kiddako.
Henery Mwanje bw'amugamba nti nfuna abantu abantiisatiisa nti mbaviire ku musajja waabwe, yagamba ki? Yangamba oyo muleke nja mukwasaganya. Yes. Ezo nsonga zaabwe wakanze zisina we nziyingiriramu. Mutambula mu maaso ne mukola oluyimba? Yes. Namukola kiro misana? Sawa zona producer z'abantu wadde ze tuba tulina ogendera ku studio. Kati olwo mwabadde waka about ka video katambudde nga omukyala akuba emmotoka. Mwabadde wa ne Henery Mwanje. Twabadde ku kisaawe. Kisaawe ki? We twabadde tu parkings. Namukola ki mu kisaawe? Just twabadde tu parkings okwogera mu just. Era mu kisaawe nga mugenda okwogera. Oyagala tugende mu lodge. Bulijjo mbeera naye mu studio, temwogera mu studio. Ate oba okitegedde waliwo aba mu studio. Sooka okwata kubira. Bayinza obeera nga bakutiisatiisa. Wanje? Kale ssebo naye gye baleko. Ani yonna nkulisa olutalo. Wanje? Ande, how are you, Ande? I'm fine. Wuuno Omukazi. Ande, vako simu. Tuli mu interview okuba akube simu. Bivemu. Fambie chiyaye. Okube simu tuli mu interview. Oliwa. Wecha ande, mulese mugulira ko ku mmere. Bamukubye nnyo. Wanji soko jewa nukwecha ndemu. Kale. Muva mu video. Muva mu studio. Mugenda mu kisaawe. Just tuwade tuwaka parking awo. Nga mulete desente za kuwa yu kugunti. Erane mwesa mu kisaawe. Wade tu inabia tugendo kugela ka about promotion. Bwegendo tambule ya video. Mhm. Omukyala ajja mumulaba. Tetwasose mulaba. Yes. Era twamwekanze. Kuba twadere tumusuubira. Lwaki yatabuse nnyo nga bagamba mugulewo nga temuggulawo? Ndobekyo nkikunnyonnyole ntya. Olwedde emmotoka yasanze nzigale. Kati ate ye reaction gye yatandikise nayo. Nga gw'oba gw'oyinza kukola ki? Kugana kugulawo motoka. Ugobera gwo muntu najja n'ekibuli oyinza mukolera kye. Nange nebuuza. Oyina sirika n'omuntu nulira akole kyayagala. Yes. Henery Mwanje kigambibwa nti nno omukyala okutabuka ennyo yagenze olingiriza mu motoka ng'emikono tegiri ku steering. Nawe kenyini ky'oba tewetegekedde. Kubera adda kyetagekedde. Mikono atagisanga ku steering nga girina we giri. Ejawa. Ja Henery Mwanje. Nagikuttewa. Omukyala yasanze girina we giri. Ewani. Emikono gyabaddewa. Mikono ki? Ja Henery Mwanje. Omukyala yatabuse nnyo. Yamanye ekyamutabusizza. Yagende waka ne bawe betereza. Obudde buno Henery Mwanje aliwa. Mukubireko kusimu taata. Takwata. Ojja musanga mbudde bwo bweddembe. Oli mu mbeera ki? Siri bulungi. Ky'ovula banga ntumiza wano kwekya ndiemu akacupa ka mirinda fulute. Kambeere munziremu ku musaayi. So olulabako? Wano tondaba taata. Katonda abantu balabe ekyo. Ne ngoli munafu mchala. Hey! Mchala nga ya kubye nyo. Ne oli munafu na awe. Anti sabi manyida. Mutalwani la musajja. Musajja olino mulwani. Musajja. Omusajja ba mkubisa bikorwa. Bulijjo gwe mkubisa bikorwa. Si kubisa Henery Mwanje bikorwa. Yes.
Naye oli omukyala yabalina okwetereza atereze bbaawe. Mmeze kijogamba Henery Mwanje. Yeyongera okuba n'empisa ennungi zazenga ndaga. Henery Mwanje musajja mulungi talina buzibu bwonna. Akulaze nnyo omukwano. Ndaga mukwano. Bameka bawadde kolabo. Bameka baludde mu industry nga bamusaba kolabo ng'agibanu. Yajikuwadde. Ayagaliza. Kuboka kiboga omukyala. Omukyala. Atule wakafumbira omwami. Jina eminembe te guno mulembe guli modernized. Tebakyalwanira abasajja. Yes. Atule wakakuza abaana. Mukyala wa munno mutwale basirike. Neti bakyalwanira abasajja. Omusajja kawa mutwale gwo sirike. Twala kintu kyo. Singa osanga girlfriend n'omusajja ogw'oyagalira ddala. Okola otya? Atuukidde ugendewo oyo kitegeeza mba simumatiza bba wange. Mba simumatiza watuukidde ogendayo. Okitegeera? Mukyala Henery Mwanje ambatiza omusajja. Ssebo, sinnakyogerako. Ompuliddeko nga njogera erinnya. Yes, naye nga tewali kigenda maaso na Henery Mwanje. Tumwagala munyonyole tisimwagala. Nnyinza okwagala taliimu. Henery Mwanje oli mubi nnyo to the extent nti n'abakyala abasajja abayinza okwana ono toliimu tasobola kwagala. Si bwe kiri? Era ne waabeerawo waneno mu maaso ga kamera nkimugamba. Tikyali mu basajja be nnyinza okwagala. Mutwalanga kyali wange, mutwalanga brother wange. Mubi nnyo. Mutwalanga sister we. Si mubi. Naye antwalanga sister we. Embukati obudde bwe buzibambu kikati. Tewali. Tewali kisobola baawo. Tewali kisobola baawo. Omukyala omwetondera. Namukoze ki? Okumukwatira ku musajja. Kale, kamulindajja. Kati byekola byaweddewo. Agenda bitya, ffe tusigala tukola business, eyajja okukola teyeebaka. Olimba mwalutadde. Eyajja okulwanira abasajja kalwanira abasajja. Olimba mwalutadde. Olimba audio yafuluma, video eyinza okuteebwa olunaku lwa leero. Baluyita batya? Baluyita mwami. Mwami? Yes. Kyekyakutwaliza omwami wa munno? Ti mwami, mwami w'otabadde. Ekiwubalo kinsuseeko. N'empewo ekunta nnyo. Mwami. Sweet water by day, ekiwubalo kinsuseeko, kyokka landilo dyabanja nnyo ekiro. Alwalidde omusajja wa munno. Nga mutwala ntya? Just twayimbye luyimba. Yes. Obubaka ki bw'olina eri abaagalana nga tumalire? Obubaka bwe nnina eri abaagalana. Obubaka bwe nnina abaagalana banaye ku Valentine's Day mujje mutuwagireko ku ekigungu. Yes, sho yeri yaffe yokka. Yes, tuliyo nze Henery Mwanje New York B2C. Acha kutambula sho tutya. Atambula bye nange ntambula byange. Temwerabira wammanga 14 lunaku lw'abaagalana tulinayo sho. Ekigungu fenna bayimbi gye tuli B2C Sofana Music nga nze kenyini omubwati nenda kuwa promoter dero akumanaging ove kumukaa munno manya kumwani omusajja wa ato omusajja ya managing ya managing nekati bwa omukazi bwa mulabe bwoti nga jja kye kya kujjidde mbwongo obwongo ewe wa mwereza kwasa motoka. Ya manyerongo musajja ze omukaza ze mabego omusajja kati wobango yagaliza bawo kula kula noyinza kwasa motoka ye yabadde akwate kubona dekane babisotingire waka ngalese motoka yenyenya yadde waka yabadde yenyenya wajirabiyeko banange ebintu byebyo
ka video ke konga abana bakola ki bejirira mu moto ko mchala na abasanga mubere mulunji mwirabo.